tweyanziza nnyo abatulaba abawuliriza programu yaffe eya Praise Times Omukutu, programu ey'ebyafaayo, programu ekubuulira Obuganda gye buvudde ne gye bulaga, programu ekubuulira ebyobuwangwa n'ennono, eddiini yaffe ey'obuwangwa n'ennono, bakabaka baakolanga batya, basawo ki abaabajjanjabanga, bayimirizangawo batya ensi yaabwe. Kati nga tutandikidde ku kabaka Kamaanya, twamala okulaba nga Kamaanya amaze okuzaala omulangira, omulangira Ssuuna mu 1822. Mulangira Ssuuna oyo yamala okuzaala mu 1822 n'aweza emyaka 12. Kitaawe n'akisa omukono, kabaka Kamaanya n'afuuka Ssekabaka mu 1832. Awo tulabanga omulangira Kamaanya mutabani we n'amusikira. Omulangira mutabani we bwe yamusikira, ani? Ssuuna ow'okubiri gwe twogerako. Ssuuna ow'okubiri yalina bamaama be asatu. Kitaawe yalina abakyala 30. Bakyala 38. Maama we yali waabiri mu basatu bakyala bamuzaala. Era tulaba nga Ssuuna aweza emyaka 12 asikidde Namulondo mu 1832, atandika okukulembera nga wa myaka 12. Yalina byamagero ki bye yakola ku mulembe gwe? Yakola ki ekyamufuula ow'ettutumu? Yalwana, yali mukyala w'abakyala, yavaako n'ekyalo kituma Nankulabye. Yakola ebyamagero bingi nga ngendo bikunnyonnyola. Walina emyaka 12, baamuzaala n'abalangira 2. Kati bamala omuzaala, abalangira abaasinga baafiira mu lutabaalo nga Ssuuna alumbye e Busongola. Omanyina bagamba bakabaka abo baalwana nga tebalina kye baakolanga ky'amaanyi nnyo kujja okulowooza okulwana okweyita ab'amaanyi. Naye mu kulwana kuno baalwananga batya? Baalumanga ebitundu bye bawulira, nga waawulira nti kabaka w'egundi omukama wa omukama w'amaanyi agamba kanwani ngaziye Buganda. Naye ye bwe yatuuka ng'amaze okuwamba Buddu n'agamba neyeyongerayo, n'agenda e Kkooki eyali ekyali wansi wa Bunyoro n'agiyitamu, n'agenda paka ku River Kagera eri mu Tanzania. Era abantu abasinga bagamba nti Buganda yali ekumawa. Buganda, ensalo za Buganda zikoma ku River Kagera eri mu Tanzania, zirina okukoma. Ssuuna yagazi ya Buganda paka ku River Kagera ku mugogo. Era tekyali kya nsobi President Idi Amin Dada kuluma Tanzania paka ku Kagera, naye ekyensobi ye yasukka nawo. Naye yali agaa kujjayo ki? Kuwamba ttaka lya bajjajjaabe Amini. Ssuuna lye yalwanira, era Buganda yali ekuma ku mugogo gwe bayita omugga Kagera. Buganda gye yali ekuma, twali tukomera ddala eyo. Era Amini we yagenda okulwana mu nsanvu munaana ng'alumba Tanzania. Kye kyali kimutwala okununula ettaka lya jjajjaawe Ssuuna. Wadde ye yali mukakwa, naye Obuganda bwali bukoma ku River Kagera. Ebyo bwali bukomera ddala, ng'oyita mu Buddu n'oyita mutukwa n'oweyongerayo ku River Kagera. Era Ssuuna ekyavaako okufa kwe era yaviira eyo mu ntabaalo. Kati Ssuuna yakola atya mu administration ye wamu bukulembeze bwe? Ssuuna ye atwala ekitiibwa kya bajjajjaabwe nga baali bakulembera mu Buganda, nti ab'amagombolola baali bakola, ab'emiruka nga bakola, ab'amasaza nga bakola. Netudda mu layini y'ebika, nti owa Kasolya yali w'amaanyi, ng'owesiga akiika wa Kasolya, ng'owomutuba akiika w'owesiga, ng'olunyiriri akiika ku w'omutuba, paka empya nazo nayo zikiika ku w'olunyiriri, paka mu luggya ne ku nnyumba, paka ku famire bwe Buganda. Era asigala atwala ennono y'abajjajjaabe mu maaso, y'oyo Ssuuna ow'okubiri. Kati Ssuuna ow'okubiri ki ekirala kye yakola?
Suno wokubiri yavaka ekifo kye bayita nankulabye kiyita nankulabye. Suno wokubiri yayina yali muntu wa bakyala ngati nga mu Bayibuli we bagamba nti bakabaka bayina nga bakyala 13. Suno wokubiri yayina abazaana. Yayina abakazi 200 Nge 1148 bibazaana bibakyala byayina. Era yazaala abaana 221. Yazaala abalangira 221. Era abakyala enabulagala baali bangi nnyo. Buli muwala yali anyirira. Mu ntabalo ze baakola nga baaleetanga abakyala abalungi ennyo ne babateeka enabulagala mu lubiri. Kati ng'olubiri lutandikira eno kati we muyite nankulabye. Kyava ku ki nankulabye muyite omuyita nankulabye. Kati abantu abavubuka baalinnyanga ekikomera okulingiza bakakabaka. Okulingiza abazaana bali mu lubiri. Bwe baalinnyanga ekikomera ekyemmuli ekyo nga balingiza kati nga w'osangayo mukwano gwo nga wamulaba alingiza abakyala afune abakyala baakwana ng'omugamba nakulabye. Nakulabye we kyava okufuuka nankulabye kubanga abakyala baali bangi ennabulagala. Amakyala baali bangi nga n'amayumba mangi mwe basula. Ate nga kimanye nti nga buli omuzaana wa Kabaka ku bakazi 148 buli mukyala yabeeranga n'abakozi abasukka 10. Mwalimu abasebbeyi nga mulimu abanyolo nga buli ggwanga mweriri nga abacwezi munna mwe bali kubanga bayali bakyala kivula Suuna yazaala abaana bangi. Era Suuna mbaana bebayazaala abamu famire ya Mbogo Mugiraba. Famire ya Eva mu lunyiriri ya Muteesa bamwanga ba Daudi Chwa ba Muteesa ow'okubiri paka ku Mutebi Eulaineji Mugiraba yazaala abaana bangi. Yayina Muganzi Wazza, yayina Zawedi, yayina abakyala bangi kati abakyala bemba kumenyeddeko ababiri. Naye ate Suuna abalangira bagamba yatta abalangira naye abalangira abo baafiira mu lutabaalo e Busongola. Abalangira 5-8 baafiira mu lutabaalo e Busongola bagenze kulwana kubanga Suuna yagendanga n'abalangira. Abalangira abo baafiira mu lutabaalo olwo yagenda okuti ye teyatta abalangira tuno yabatta nga w'olaba Ssekabaka ani Kalema eyasimba ekomera wa ensangi ye yabazimba n'abatta mu bukambwe naye bo baafiiranga mu ntabaalo. Era ye abalangira bonna abaafa ku mulembe gwe baafiira mu lutabaalo nga bagenze okulwana kubanga ate yali omuto gwe baali balambidde nga tebayinza mulwanisa mujjako ntebe kubanga baali bangi. Kyovula baamusangamu ekitiibwa naye baatuuka Buganda okugenda okulumba Busongola yakola ki? Baga ne balwala ne bakola ki? Baafa nga bakomawo. Buganda w'erumba Busongola baalwana nnyo naye ekyabavaako okubeera abanafu okunafuwa. Obadde downfall of Suuna mu 1856 kyava ku Femini. Enjala yabatta nnyo, enjala yamala obatta ne balwana ne smallpox. Era baba bakomawo. Omutaka Kayiira eyali katikkira ebiseera ebyo Suuna waakisa omukono mu lugendo oludda n'abalangira yalina omwetika n'amukomyawo ennabulagala. Era yamukomyawo ennabulagala kiraga nti nno tebaamuzika nnabulagala mu lubiri lwe. Naye olubiri lwe baamuyisaako emulago kati nga wetulaba mulago oyo wali eddwaliro wewali olubiri lwa Ssekabaka Suuna. Ssekabaka Suuna oyo mulago yenna nga w'omulaba akasozi mulago wewali ki? Embuga ya Ssekabaka Suuna. Era Suuna we yabeeranga, era abakyala baabeeranga ennabulagala abamu nga babeera mulago kati wali eddwaliro mulago. Era nsaba Katikkiro mulago eyo batufunireyo ekifo bazimbewo ennyumba ya Ssekabaka Suuna kubanga twali lubiri lwe mu 1832 paka 1856 Oktoba lwe yakisa omukono. Kati wamala okukisa omukono ng'avudde e Busongola mu lutalo nga balwadde abasika abasinga baafiira ku badda bakooye ne balwala smallpox abamu ne balwala ki enjala n'ebatta. Kati tebaamuziika mu masiro g'ennabulagala, baamutwala wamala era amasiro ge wamala we baateeka enjole ya Ssekabaka Suuna. Naye Ssekabaka Suuna biki bye yakola ebirala? Tulanga mu 1849 ayaniriza abawarabu abatali baddugavu, abawarabu abazungu bennyini abeeru
yasoko baniliza wano kale nabagamba ku mulembe gwa Ssekabaka Kamaanya yasoko kuwaniliza abantu abasiramu abayambalanga amakanza ameru kitawe ne bamuwa bangozi yamutonera bangozi ebikomo naye ate suna ye yaniliza ki bawarabu benyini mulukumi mulunana na mwena era mulukumi mulunana ana munana tulabanga edduuka eryasooka ne lifulumizibwa nga tulabanga Amir Hussein Amir bin Hussein yagulawo edduuka Amir bin Elisa naye bibali abawarabu abaali basoose okujja mulukumi mulunana ana munana n'abeera n'abawarabu ne bajjere baleta birwamu ne baleta amakanzu ameeru ne baleta amakanzu agakala endala ninge kanzu yasooka okujja yajja mu mulembe gwa Ssekabaka Kamaanya ne Kabaka Ssemakookiro yayambalanga ekkanzu ezitali za mbugo bano abaali ebiseera ebyo abaali ba slave traders nabagamba nti ekifo ekyo kyebaasooka okutundiramu abaddu kyali Mutundwe era bayitawo wajjajja Kiganira e Mutundwe era mbagamba nti nno amakanzu agasooka agataaleetebwa Abawarabu naye agaaleetebwa Abasiraamu abaali ku kosti tebaali Bawarabu bo baali basunga bajja okukima abaddu ne baleeta ki amakanzu ne baleeta ebikomo kati suna agenda okujja mu 1832 era ki bo Abawarabu lwe bajja mu 1800 mwena litwaliriza Abawarabu n'edduuka eryasooka lyali ku Bawarabu bibali gula wano lyali tunda ebikomo lyali tunda amakanzu lyali tunda entalabuusi